ministry ey'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana ey'ebibuga ekwataganyisiga eddamu z'okutegeka olukungaana olwa intergovernmental authority and development IGAD mbufunze okunogera ekizibu eky'ettaka eddagala bikakasiddwa minisita Judith Nabakooba bw'abadde asisinkanye bannamawulire ku media center wano mu kibuga Kampala. Ebitundu 7 ku buli 10 eby'ettaka mu Uganda terinaako biwandiiko bikakasa bwannannyini era terimanyiddwako nsalo n'okubanga terikubibwanga oba okupuntibwa ekiviiriddeko endooliito ez'ettaka okweyongera mu ggwanga lino. Minisita w'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakooba asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire ku media center mu Kampala ng'ategeeza nti embeera ye eviiriddeko abantu bangi naddala ab'ebibanja okubaganyizibwa n'oluusi okufiirwa ebintu byabwe. If 70% of our land is not titled, is not surveyed, then when it comes to solving some of those issues, it will be very difficult. Minisita Nabakooba alaze okutya olw'obulyako obususa embantu obuviiriddeko ebyapa ebisoba mu kimu okugabibwa ku ttaka ly'erimu ne kkooti okukandaaliza emisango egy'ettaka nakyo kyongedde okusajjula embeera. Obuli bw'enguzi nabwo bufiweringa land conflicts. Omululu nagwo gwongeramu n'obutamanya kubanga bw'oba tomanyi oli ajja nga talina na court order n'ayagala akujja kubanga tomanyi. Ategeeza nti bakunogera ebizibu eby'eddagala okuyita mutawamiruka w'amawanga agali mu kago gwa Intergovernmental Authority and Development IGAD mbufunze okuteekeddwa Uganda ku sipiikiriza otyotere munyonyo okutandika ng'ennaku z'omwezi 24 okutuusa nga 24 omwezi guno ng'olukiiko luno lugenda kubaganya ebirowoozo ku nkaayana n'ebizibu bye tusanga ku ttaka. Ayogedde ku nsisinkana yaliwo mu mwezi ogw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 12 mwe basalirawo Uganda okutuuza olukungaana Gaggadde olw'ebyettaka okutema empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo enkaayana z'ettaka eziri mu mawanga agali mu mukago gwa IGAD. Abantu gye bayinza okukozesaamu ettaka okwongeza ku bungi bw'emmere erimibwa okukuuma obutonde bw'ensi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo ebyetoloolera ku ttaka. N'abalamuzi okuva mu East Africa ne mu IGAD bajja kuba webali ministers okuva mu IGAD region ne East African community bajja kubanga webali n'abakozi oba betuyita ba technical staff betukola nabo naye nga ensonga yattaka tugenda kubaganya ensonga ku ttaka obutebenkevu obutonde bw'ensi najo gigonjoolwe oba giwulirizibwe mangu. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire lino.